Aya basi nga tutandikiddeko ku mboozi eno esobodde okuba ate nga yatambudde nnyo eya Gravity Omutuju. Emboozi eno oyinza okwebuuza lwaki etambudde nnyo, yayogeddwa ku bantu ab'amaanyi mu music industry. Buli muntu yenna avuddeyo n'agyogerako. Abavuddeyo kugyogerako Khalifah Aganaga asobodde okuba ate nga avuddeyo, omukulu gwe bayita Young Mulo asobodde okuba ate nga avuddeyo, Pallaso naye mu press conference gy'akoze olunaku olwaleero agyogeddeko ku nsonga ezo nga bwe zitambudde. Wabula omukulu gwe bayita Khalifah Aganaga ku mboozi zonna ezitambudde okugamba nti Gravity yagamba nti ekyaso ekiriwo kye ky'abaana abapya. Ye asobodde kuba ate nga abisengeka bw'ati ebigambo. Agamba nti Gravity ku sayidi ye mutuufu naye ayina endowooza ye nga bw'agigambye. Agamba bw'ati, sooka wulire omukulu ono Khalifah Aganaga. Naye Gravity ayinza okuba mutuufu mu ngeri ye nti okugamba ba Big Three nti kati abasinga tomanyi ayinza okuba naye mutuufu mu ngeri kubanga asobola okugamba nti nobana ebikulu bino twabibeerangako nga bali bye babikola lwaki kati bakyabikola, what happened, naye tebali relevant mu music. Kyobulaba nti naye newoba otegeka awaadi osobola okukwata essaawa zino eno awaadi ya artist of the year n'ogiwa Chameleon simanyi oba n'ogiwa Bebe Cool. Omukulu Khalifah ng'ayogera ku nsonga z'omukulu Gravity Omutuju. Wano nno Khalifah bw'agambidde nti abayimbi kituufu baawummula ne Gravity tasaanye kuba ate nga bageraageranya ebyafaayo baabikola era baabikolera ddala. Baawummula dda tekyetaaga nakukaanye ate biki because buli omu kati essaawa zino bali mu bintu birala nnyo. Bw'olaba future plans zaabwe eri music ne future plans zaabwe eri ebintu ebirala kati bye bakutte. Bw'olaba nga biri ebirala babiwa nnyo obudde okusinga ki music. Ate kati ffe abayimbi abato essaawa zino ffe buli kimu tukitunuuliza ki music. For example, Bobi Wine alina kariya empya gye yatandika eya politics, ali kukyafuuka mukulembeze, alwanirira bantu bano bali mu makomera bali bamukubira abeebududde ettaka ligudde okitegeera luno oluguudo si lukole bamugamba oba gwona alutukolera. Ayina ebizibu bya ggwanga ddamba kufuuka pulezidenti era kinnuma nnyo mu buli omwagala obbazze nti wakati ate bw'obazza mu generation eno oba obatyoboola. You cannot compare Gravity with Bobi Wine. Okitegedde Khalifah ayogerako n'agamba nti abasajja b'amaanyi nnyo olw'ensonga comparison tetulina najjo ogerako teri nawo, wabula tulina okugamba Gravity mu tayimu yo okoze naawe. Bwe tupima kale Chameleon bye baakola, bwe tulaba nga Chameleon bye bakolanga ebivulu essaawa zino tebabikola, kitegeeza kati ye gwe Chameleon weki kitegeera kuba Chameleon yakubanga ebivulu. Competition yetusobola kugeza Chameleon n'omuteeka ku competition ya muyimbi yenna aliwo essaawa zino katube ffe okitegeera. Chameleon namugeza n'abamisaki ba Sebata okitegeera tebakyalwanira bifo, takyalwanira kola statement mu Chameleon, teyeetagana kubaganya kirowoozo mu Chameleon wakabe wasi wakabi it is in fact tekigenda okitegedde. Balegenti nga baboogerako. Omukulu Pallaso naye ayogedde ku mukulu ono Gravity, agambye nti Gravity taddamu kaabira mu public. Mubamu everything, mubamu empologoma, mubamu obukima, mubamu kamuje, mubamu it's a free market. We all entitled akirizibwa okwogera kyayogere. Kirungi yabagamba nti eri opinion ye. So mwe mwetegereze mutunuulire mwe mulana mwe mu contrasting, abantu ba contrasting n'otunulako eno n'otunulako neno n'otunulako eno, and that's what you do at the end. It's for you to decide. Naye just nze kyemugamba nga kyali wange todamu kabira mbantu yeah man, but respect still. Okitegedde omukulu Young Mulo agamba nti Young Mulo yalese n'akayimba bakayita Baby Nduunya nga kaweereza Gravity Omutuju. Gravity Omutuju naye nawo oluyimba baluyita teweemalangamu, yalufulumiza akawungeezi koonako olwajjo ng'ayogera bonna abagamba nti yakaaba. Young Mulo agamba nti kayimba ke yakubye eri Gravity kakumusomesa akola atya. Bw'ozoleya fada mwana oba osudde gaadi n'abangi nnyo abalala betulaba bamuzoleya lwakuba bosi bayimbi bannaffe kyova tetubakolera nnyimba, naye muyimbi bonnaffe bw'anaavaayo okuzala wabalinze tekinkwatako kubanga Gravity baba yakubye cricket ovo ng'alaga nti nno kyakabi neyeepima ne bali abayimbi abalala kyakabi, naye tasobola kwepima ate mu fada kubanga ate y'ekibanda takyali levo za byakuyimba. Tegedde yadda ajja n'atuwaayo emiziki agituwa kati just nga kasiimo okitegera ti bw'ovaayo nozoleya kibanda kobeere nga toli muyimbi oba osudde gaadi. So muyimbi munaffe ate ye bw'alaga mbu alina wamuteeka ku minzaani babanga mwana azala effe tuba tulina omumuteerawo embeera tumuwa ebimujyamu tumusomesa kubanga bavubuka bannaffe betagera kusomesa. Tukyalina bangi abakyali ababikke ku bwongo nga tulina okubuuzaako kayala babeere positive. Ye Young Mulo omwana mulenzi oyo agamba nti luno si lutalo
ne twagala kuba ate nga bamusomesa gravity ekyokuteeka bali mu mboozi kyekyanyiziza nze kubanga singa yavuddeyo n'agamba banange ensinga bayanga mulo sitwandiyombye naye kubanga mwana akikubye boyi naye mwana weepikira mbakulu baffe bali mwana bafuuka baboosi era luno si lutalo boyi kubanga ffe ate entalo zaffe mwana size zino si byebiri ebyabakamiliyoni eb'ekiboozi entalo zaffe mwana ziba zaalaali era sitobola kuteekawo lutalo kubanga I don't want kubanga bwe lunaabeerawo ddo lubeera lwalaali you understand si kiboozi so tetwagala byakulutondawo kubanga ye young mulo wano tumubuuzizaako ku nsonga nti okuba oluyimba luno olw'okuba nti yali abuzeebuze abuukidde hype agamba nti ye ndonga abadde agiinanga bulijjo tosobola kugamba mbu lwaki toyimbye ku kikopo ate n'oyimba ku mmotoka nti omuyimbi ebeera mira ya society nti embeera emala kunneekoonako bwe nayimba endagamuntu nga temwajja kugikwata kitegeeze nti kisinziira kyoyimbyeko abantu baagala kiwulirako kyenkana ki baagala bakisapootinga kyenkana ki so tekiriiko oyimbye eki by the way ennyimba nina nnyingi lwakuba temuzimanyi naye kati just mwayagadde olwokubanga kiraka lwakonye ku kyali wammwe sinaba kitegeera mulina okumbuulira lwaki mwalumatidde edwo akwatwe papo bamami awewe tisho batipyo yo baby let me tell you something baby nunya yagala matayo kalete papo bana atela yo none tebamanyije baba bamuyita young mulo abamujjukira ku nnyimba ze yakuba way back ezasobola okuba ate nga zaamuleeta wulira eno mada